Sebo nkulamusizza. Amina sebo nange nkulamusizza sebo. Obulamu bulungi. Obulamu bulungi sebo. Yenze Kadima Namayanja ne Kaboggoza tewatuteereddeko linnya lyo bakuyitaani. Yenze Isima. Wangi? Yenze Isima sebo nsanyusa obbawulirako. Naffe tusanyuse. Isima oli otya? Ugende sirina tabbu. Obulamu bulungi? Obulamu buli bwe butyo si bulungi nnyo. Kiki? Munnange mwami Kadima waliwo akawala bakayita Shadia. Twaliko nako mu mukwano ng'akawala nkyalina amalala nga kankolera ebintu ebyali badde eby'omulembe naye nga oba nalina amalala mu butuufu naye nkajooga akawala ne kagenda. Kawala we kagenda tumanye ewaabwe wala kagenda wa mukwano gwange. Wa mukwano gwe? Mukwano gwe? Ye mukwano gwange. Ibwe gyeyalaga gyeyanobera gyeyakola ki? Mukuva ewange gyeyagenda ndowooza ng'agenze waboogere ku nsonga. Tewamwinamu baana tewamwinamu ki? Tamwinamu mwana yenna. Kati munaye nga katuuka eyo ntandi mukwano gwange oyo tetwazibyanga lunaku nga tetuboogedde. Natandika okukubira mukwano gwange oyo essimu atakyazikwata. Kubira essimu tazikwata akawala nkakubira tekakwata. Kyokka ate omutima mpulira gunnuma mpulira mu butuufu kati nakula ebirowoozo. Lwaki tomunoonya mukwano gwo oba lwaki togendayo? Mu butuufu anti naye yennyini mpulira saagala kugendayo kubanga nnyinza atukolerayo entalo kuba kati akawala mpuya nkaagala nnyo. Kaakati kyovudde olaba nga neyambisizza mwami Kadima nnyambe. Mumaze ebbanga kino omuwala nga temuli mwenna? Tuwezezza emyezi ng'ebiri. Myezi ng'ebiri. Yesebo. Mbanga sidde n'ennyo likyali naye gwe lwaki era agenda wa mukwano gwo ate mukwano gwo ngambye nti musajja? Yesebo musajja. Lwongambye lwaki teyaddayo waabwe? Waabwe wala nnyo. Kaakati oyagala tukuyambe ki? Mbadde nsaba mukakubireko mwogereko naye. Ansonyiwe anzirire mu biri byali bya kitosi kyabiddamu. Wakola ki? Wamukuba wakola ki? Nabwo omanye effujjo ly'abavubuka twabeeranga awo bwaba bulala bunkubira essimu nanyiiga kati nga tigate bwaŋŋambako nga nange neekalakaasa. Anti ekibi kye tubayamba wano tubayamba ne mufuna abantu bammwe ate olumala ate nga mudda mubajooga. Sikyakiddamu ekyo mwami. Ate ffe nga tuba twogedde nabo bulungi ne muvumaganya ffe. Amazima ga Katonda sisobola kuddamu kujooga muwala oyo kubanga bye yali ankolera byali bisufu nnyo. Ye lwaki y'omukubirako? Bwe mukubira naye takwata simu zange. Kale kankube tovaako. Kale sebo. Hello. Jebaleko. Hello, wangi sebo. Jebaleko. Kale sebo. Njogerako ne Shadia. Yes sebo. Oli njogerako nani sebo. Okay, bampita Kadima oli busy? Don't really. Mbudewo ku mirimu. Wangi? Nti mbudewo ku mirimu kati onookwata essimu eno sebo onkulirawo ogana. Okay, kakati? Yes sebo. Ekiriwo ekinkubisizza kya Isima. Isima? Isima atukubidde wano. N'atugamba nti boyfriend wo. Isima agamba ti boyfriend wange? Boyfriend yatugambye nti mwafunamu obutakkaanya. Nolaba bannange Isima tawulira. Wangi nyabo. Isima yali kakyali. Ate atugambye era nti mwafunamu obutakkaanya. Ne mwawukana naye ate bwe mwayawukana n'ogenda ewa mukwano gwe. Nobanga obeere. Wangi? Kakati mukwano kankubuli. Isima yampisa bubi nga bw'okiwulira. N'ensalawo mwesonyiwe. Naye alabika takkiriza nti nonna mwesonyiwe. Atugambye nti akubira amasimu tokwata. Kati nkwata ebikinga namuvi nga adda on. Tumaze emyezi ng'ebiri. Tetukyabeera ffenna. Naye ate kakati Shadia onoba otya ate n'ogende wa mukwano gwe? Mulimu omusango mu ekyo. Kuba atugambye nti gy'obeera ate naye amukubira amasimu takwata. Kati bwe nnobewa omuntu okugenda ewala wonna gye mba ngenze olwo oba onina kukyenirako buvunaanyizibwa. Tekiba kirungi oba ojja kutabula ab'emikwano. Ate kati nze bwe mba nga munaye nina kyenfunye ng'ate oŋŋamba njatabula ab'emikwano. Kakati sijja bigendamu nnyo naye nga tukubye kwetonda ku lwa Isima. Kakati mukwano kankunyonnyole bulungi otegeere Isima w'omutegeeze. Nti nno yampisa bubi n'ensalawo n'entambula n'engenda Katonda n'ansaasira munnange n'engwa mu mikono gya mukwano gwe omusifu okufa. Mukwano gwe ki? Owulira mukwano gwe omusifu okufa oba towulidde? Mpulira maama.
akati munange okudda mu ggulu ly'emabega ng'ate nina amatama ng'olina ki nga nina amatama siraba kiki kyenjiza mabega mataki g'otegeeza munnyonnyola omuŋŋambi nti oba akyalinamu okubuusabuusa nga mukwano gwe tamubuulira mazima ndibuwe nfumba buli kimu tukikola mukwano. Okay, Shadia wange buli kimu mukikola ne mukwano gwe n'omwami wange kati ebyo sagala biwuliza bulungi naye ne mukwano like ate nga mukwano gwe ate kati kituufu kankubulireko ensonga ezimu ezanzijayo waliwo omukwano gwange gwe nali nteebereza okuba nga akolaki beyagala ne Isima kakati bonna nange nfunye omukisa gwa mukwano gwe asigale n'oli mbeere n'ono Isima yali ayagala mukwano gwo yes kati lwaki ye kamujjijiira ate nga nze tezenuka kakati ekitegeeza nti naawe weesasuzaamu ng'oyagala ono sikwesasuza naye munnange nafuna laava eyannamaddala ndi musaanyi nnyumirwa mikwano wabula bambi waali ndetse nenfumbira omwami wange emmere Isima mugambe namukyawa maama wangi n'ebyo oyogera obikakasa oba oyagala kulumya Isima nti nga mulumyako ki Isima muŋŋambire anneesonyiwe anveeko mukwano gwe yamusinga ensunika anneesonyiire ddala munnyambi munsaasire njagala naye kati gwe towuliramu okuswala ng'oyagala bba wa mukwano gwe nswala biti wabula bambi nneesonyiwa nfumbire omwami baayi Isima wanjisebu obiwulidde mbiwulidde omanyi kye mbadde njagala mbadde njagala just confirming ebigambo abantu bye boogera oba bituufu kale kanoonye ekyokukola ate kyakukola ki tofaayo kireke tofaayo agenda kukola kyagenda kuloga amanyi batunke kasitanze mbayambyeko ate ŋŋambe ekintu kigenze kitya kadima namayanja biitifama nkukabogoza ekintabuli ky'omuziki erina ebisasa n'ekintabuli ky'omuziki ekisinga abagigenze gitya mugyebali ba mikwano oyo omwami amanye tifa abakazi tulinga sente ne bozisuula mutoyi bazironda omanyi bebimba ne balowooza nti bakitalo nnyo ave ku mwana w'abandi yafuna amwagala amafaadi ku Lukuli Road kama amafaadi ku Lukuli Road tweyanzeege n'engeri gy'oyimbyemu akayimba ako abagigenze gitya mwebale kutuweereza bbanja lya mwenge liggwa na mwenge Isima akakka ne bamukyawa abakyala nga mwe musinze okuyingirira ekintu kino mikwano mumalako kadima nkukabuguza ne namayanja mwebale kuweereza nze olunaku lunze liddamu okwerabira kale webale nnyo kanfuna endoozi omuntu omu mama namwe namaliga abeere ng'atusiibula kadima namayanja ne anko mwebale tuweereza Isima njagala amanye nti n'omuyimbi yayimba nti ekintu ky'olina oba okigalabanja ekimala okuvaako ng'olyoka otagala Isima obwenzi bwe bwakutuusa w'oyagala n'oli yafuna laava enyuma emunyumira bulamu bwe bwatereera nze mama namwe namaliga mukatasula kadima omutabbizi bwatyo bwakoze mukwano gwange kadima namayanja ne kabogoza katakumira mpeera batukumira embeera bulungi mweraba